Atambula ne KSO nkakasa toyinza kusigala kyekimu wabula okujjako okuba nti waakobeera omufuna bulambalamba. Naye ng'oli otya mukwano gwange ggwe omulungi akkiriza okuba ng'otambula n'olutimbe oba waka weebale nnyo mukwano gwange weebalire ddala. Kale nno twagala okuba nga twolekera ensonga ennene nga bw'efaanana okuvaako mukwano gwange mu ddwaniro aggwanga lya Ukraine gye tufuna amawulire ng'abasajja ba members ab'omukago ogwa NATO bali mu kweswanta. Bagamba kino kigenda kugwa Zelensky ebyobadde okabakaaba mbu ate F-16 mwaginima ABCD omugagga bagambye temuddamu kukaaba nzuno ndese ebyuma mugenda kubanga mbifuna. Twagala tutunuulira gwe mukwano gwange atugoberera obusobozi obwa F-16 okutuuka munda mu ggwanga erimanyiddwa nga mukwano gwange erya Ukraine ng'abasajja bwe bamaze okubanga bakikkaatiriza olunaku olwaleero. Naye nga njala bajjukize bannange temwerabira bannange njala mbajjukize olunaku lwa Eid Sabbiiti ejja ffenna tugambye kawempe ku ttaano waliko Los Angeles awo wetugenda okubeera awali theatre mukwano gwange gali okwoleka wetugenda okubeera tukusabula olutambi olumanyiddwa nga ensi ttaano y'abakirimaanyi. Njagala olufune njagala olulabe mukwano gwange tojja kusigala kyekimu ojja kkakasa ebintu bingi ebyekusifu ebiri emabega wa bino byonna ojja bitegeera. Ukraine versus Russia tujja kulaba ensonga ab'omukago ogwa NATO balina ebibasembeza bikibyo nabyo tujja kubanga tubyetegereza okimanye nti olutalo luyinza okubanga terunnaba kubanga luggwa lukyatambulira ddala. Bamudda triangle twagibasuubiza okulaga ebyo ebikwekeddwa wansi eyo ate ne tujja kuma ku ekyo wabula n'enteekateeka za Illuminati mwaka 2023-2024 zonna tugenda kubanga mukwano gwange tuzikujjirayo bulambalamba. Ate tewerabira ensonga z'Abaisiraeli n'abasajja aba Iran amaanyi abasajja ge basitudde awo tugenda kubanga nago atuga kwoleka n'ebirala bingi. Omusezi wammwe yoyo mbasuubiza temwerabira tugenda kuba naye bulembwe mujja mubuuza ajja kubaanukula tewali kigaana. Kakati ebyo nanga biriwo ebityo kankubuulire nti bannaffe ab'eggwanga erya Ukraine wabongeredde olunaku olwaleero nga bongedde okufuna akamwenyumwenyu ku matama gaabwe. Aba Ukraine bano bongedde okulaba mukwano gwange ggwe atugoberera nate nga bafuna ekinyegenyege ekyekyongedde okulaba nga muli kibaleetera okufuna nate embavu okulumba abasajja ab'eggwanga lya Russia. Anti aba NATO bagambye nti omwezi ogujja F-16 mutandika okugyesunga egenda kubanga bw'etyo nno ebatuuka ku bulungi ddala ddala ddala. Abasajja abavuddeyo kubanga basabbalaza eggwanga erya Ukraine baligambye nti gwe weesirikire kubanga omwezi ogwo ogujja ogw'omusanvu NATO summit ng'etudde mu kibuga Ennyonyi waliri munda mu ggwanga erya Lithuania akoolwo kigenda okubanga kiggwa. Bammembers aba NATO bangi maze okubanga lwakiri bawuliziganyiza ne batuuka okubanga beesuubiza nti kasita tutuuka tuti mu meeting tetwagala akisimbira kuli. Kati n'olwekyo olw'okuba nti abasinga bonna bagambye nti endeega eteekeddwa okwolekera eggwanga erya Ukraine kaakati bamugambye Zelensky tandika ggwe okwesunga ekyuma kigenda kubanga kitwako obudde bonna. Bammembers aba NATO abali mu kusapootinga Ukraine mu lutalo lw'erimu okuba abasajja ab'eggwanga lya Russia abatubuuliddeko they may begin playing F-16 fighter just to Kiev munange obudde bwonna. Wabula newankubadde nga kino bakibategeezezza nti omwezi ogujja balina kyokubaganyako ebirowoozo era Zelensky tandika okuwawula engalo ze zigenda okubanga ziri sivinga F-16 bigenze okumalirizibwa ate nga baagala kaabya bukaabya mwana. Omwana gwe bayita Zelensky ali mu bikwekwe tova omwange F-16 nkugambye agyetaaga leero. Agamba basajja ndi mu kubazoganya neetaaga okubatwalaganya n'olwekyo mpulira nga ekyamazima endeega enjagala kati bamugambye kale kale manti sirika munnange ennyonyi gy'oyagala tukukakasa omwezi ogujja NATO bw'etuula ffenna olwo tugenda okukiggala atubeere nga tupa miitinga ebeere ng'ejja mu ggwanga lyo. Ako ne bakubira akalulu aba Ukraine naye olumaze obbakubira okukikubira akalulu ate ne bakabatema ne bagamba naye yennyonyi newankubadde tugenda kikkaanyaako okubanga tugikuleetera naye okugiweereza ddala etuuke mu ggwanga erya Ukraine egenda kutuuka in early 2024. Wuliriza abasajja bagambye Zelensky tugenda jikuwa yobeera mukakafu
era meeting ya feyo mwezo ogujja egenda kubanga bwete aid eteyako butese sitampo kati zennyonyi delivery muzisubire mu 2022 nga atandika abamu kuba bedesebo abasobodde kubanga bogirako na abamawulire babakakasize we bati abengwanga lya Ukraine era ne bagamba nti okusinzira ku nzikiriziganya eyo kyama enzikiriziganya eyabadde emabega olutimbe Ukraine gyetabadde n'abamawulire gyebatabadde bana babedde gibali mu kusomola ebyabaddeyo emabega olutimbe nti bakkaanyizza omwaka ogujja nga gutandika F-16 bwe bajja okugisindika mu ggwanga lya Ukraine naye otuuka okwebuuza nti n'ebbanga lyonna ng'abasajja bali ku ki tugambe nti yali complicated nnyo nti bw'ogamba nti katutraininga abasajja ba Ukraine bagenda kubanga kwegamba bakaluubirizibwa nnyo kiki kale ebyo n'obireka Romania batugambye nti obudde buno ly'eggwanga erimaze okubanga lirondeddwa erigenda okwaniriza n'okubuddamya enteekateeka ey'okutendeka ba pilots ab'eggwanga lya Ukraine kaakati nga n'olwekyo balina okutandika okubanga babapiikinga mpolampola mu abo ba pilots ba Ukraine abagenda mu Romania batandika okubangulibwa mu kubongamu endeega eyo the issue providing F-16s is expected to be among the topics discussed during the summit of NATO lwe bagenda okutuula omwezi ogujja e Lithuania kati waliwo aba National Security Council nabo abavuddeyo ne bagamba naye kino kyo kimanyike nti aircraft transfers may start next year nti tuyina kukitandika mwaka gujja okuzitambuza naye nga ddi mwezi ki ekyobatannaba kubanga basalo naye nga kyo kikakafu nti omwaka ogujja nga gutandika butandisi F-16 ejja kuyingirawo bulambalamba mu ggwanga erya Ukraine kati Netherlands wamu n'eggwanga lya Denmark ge gamu ku mawanga agamazedde okubanga bwegatyo mukwano gwange gasalawo era ne gasuubiza nti bo tebalina buzibu ekikwatagana n'okuona ne F-16 bo bagenda gikwata bagisimba eggwanga lya Ukraine munnange bali basiima madda kati n'amawanga amalala mangi gasuubiddwa nti gajja kuba nti gakola kyekimu munnange era kankubuulire nti mu training program eno abasajja bagamba nti bagenda kwetaaga abasirikale aba Ukraine abawelirako ddala bafune instructions ku kyuma kino era nga batugamba n'abamu ku babeda abagenda okutraininga abajasi aba Ukraine bagenda bajira ddala mu kampuni eya Lockheed Martin anti yekola mukwano gwange endeega eno kati nabo tubaleete bakagikola abatuuka okubanga beetendekera amagye gano ag'eggwanga lya Ukraine munnange mu kubunga ennyonyi eyo Romania ng'eggwanga gye bagenda okwegezesaamu oba okubatendekera eyina ennyonyi ziri 17 zino baazifuna okuva mudda mu ggwanga erya Portugal kati nga bapulaninga okugulayo ennyonyi endala 32 okuva mu ggwanga lya Norway kati training eno eri bapayiroti bano batugamba egenda kubanga eteereddwamu ensimbi a coalition of NATO members omuli Denmark and Netherlands Bungereza ggwanga lya America Portugal Norway wamu n'eggwanga erya Bubirigi nange njagala nkujjukize nti ababedde mu gavumenti y'eggwanga erya Ukraine bavudde gye buvuddekawo ng'ebikwekweto bitandise ne bagamba nti naye bannange senga mutuwe ennyonyi eyo tugenda bafuntulira omusajja omu Russia mwali bali mu kutusabaaliza ati tubagambe ekintu kimu mutusaasire busaasizi mugambe abakwatibwako batuwe ennyonyi eyo ffe tubalage kye bayita waaka mulyoke muve mu muzannyo awo nno we tukyatuuse mukwano gwange olunaku olwaleero naye nga nyongera okukwaniriza ennyo weebala okukkiriza okulaba ng'olutimbo lwa KSO ebbanga lyonna mukama katonda ow'ekisa akunkomere